Kakati mumbuulire, gy'okolera kati oba gye wali okolera, walina omuntu gwe wali toyagala? Era ki ekyali kyakukyaya oyo omuntu? Jjukira, gw'oba toyagala naye aba takwagala, kyokka mwenna muba bakozi mu kifo kimu. Kati mbuulira mu comment section awo. Kakati wamma mumbuulire oba nnimba. Mukimanyi nti ku buli mulimu gwonna wabeerawo abakozi nga bo tebeeyagala, nga bo tebeematira, nga temwematira. Osobola okubeera ku mulimu ng'olinawo ne bakozi banno nga muli bangi, naye nga mu abo abakozi mulimu omuntu gw'otayagala, nga mu butuufu ye tomumatira, obanga wamukyawa lwa mpisa ze oba lwa mbeera ze, naye nga tomumatira, ate nga naye aba takwagala, nga takwagala, ng'akulaba bubi, nga naawe omulaba bubi. Kati abantu bano boolaba ba saaluuni, bakozi bonna bakola mu saaluuni, naye omuwala n'omuvubuka ono balabika tebeematira ku mulimu, tebeematira, tebeematira. Buli omu azoleya munne. Omuwala azoleya omuvubuka, omuvubuka ayagala kukuba muwala. Obuyinza osanga omuvubuka ono yakwanakoko ku muwala ono, omuwala n'azoleya. Kati nga bwe busungu obuli awo. Naye omuntu ne bw'oba tomukwanye, omuntu osobola okuba nga tomwagala olw'ensonga zo ng'omuntu. Ekyo kiri nnomo ku buli mulimu. Omuntu musoba nga mukola mwenna naye nga tomumatira. Kati omuwala ono ky'atamanyi nti gye buva ne gye bulaga omukazi teyeerijja mu musajja. Omuwala ono ssebo ayagala kukubagana na muvubuka, ayagala kukasuka kikonde na musajja. Omukazi ono omuwala takimanyi nti omusajja tebamwerijjamu. Abakazi wano mwepika, ne weepikira ku musajja, ne weepikira ku muvubuka, ne bakukuba n'owowoola n'ogenda ku poliisi n'owaaba. Naye ng'obadde wano weepika, omuwala yenna yenna bw'ayimuka, lunkube nze nkulage nnyabo, lunkube nze tommanyiira, nze nakuwa obusajja obumpi okummanyiira. Kituufu, toyagala kukumanyiira, naye eky'okwepimapima mu musajja bajja kukukuba eŋŋumi ku bbeere. Hedda twakola batugamba nti omuwala bw'akumanyiira mukuba eŋŋumi ku bbeere. Ekyo kyo tukuze tukimanyi. Baatugamba ng'omuwala bw'akumanyiira gwe mukuba eŋŋumi ku bbeere atuulirawo, atuulirawo n'atandikirawo ŋŋaŋala. Era tukuze tukimanyi nti omuwala bw'omukuba eŋŋumi ku bbeere ali erisinga okuluma ku mubiri. Kati nnyabo bajja kukuba eŋŋumi ku ye omuno otateetaaga kukuba ŋŋumi ku bbeere, akukukuba eŋŋumi egi ntandika okukaaba nga gwe bakubye kibooko. Kasooke nkutuuseeko abakozi bano abaagala okwegwa mu bulago. Vidiyo nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Vidiyo yiyo. Temulwana ganja tolwana man. Tolwana bro. Temulwana nti kyekiganye kyajja kyajja yeganye oba omusajja ajja kufa naye tonsonga musikuozaala tonsongamu sinakuwa lukusa tonsongamu. Eno si content bino biri kwa laali comment section. This is real. Kakati kino nammwe munjulire, kino nammwe munjulire kye mbagamba. Nammwe abali mu kiyumba, okola mu kiyumba ky'omuwalabu mukola bangi, naye mulimu mukozi munno nga takwagala, nga tolina kye wamukola, tolina kye wali omukoze, naye talina kye yakkola, nga tomwagala ate nga naawe tomwagala, nga naturally mmwe temwagana okukwatagana, kyokka ng'abantu abalala mukwatagana nabo. Nja kuwa ekyokulabirako, mulimu bano abaana ababeera mu bed space. Mu bed space eyo musobola okubaayo nga waliwo omuntu omu nga newekaba kantu katini nnyo, bwe kati kaakola gwe kakunyiiza, kyokka naye byakola naye byokola bimunyiiza. Kati kyekyo kye mbadde ntegeeza nti ku buli mulimu gwonna mulimu omuntu atakwagala naawe gw'otayagala, nga mmwe muli muti mwagaana okukwatagana kabaani ku ndongo. Naye omuwala ono ekintu ky'okwepimapima mu basajja kirekeraawo maama. Nnyabo, lekeraawo ebintu by'okwepima mu basajja. Omusajja tebamwerijjamu bwe batyo. Olina okimanya nti oli mukazi, oli mukazi, tebeepima mu musajja. Omusajja ajja kukukuba eŋŋuumi. Omusajja ajja kukukuba eŋŋuumi ku bbeere. Nnyabo ojja kusituula wansi okaabe ng'ofa obulumi, naye ng'obadde wano weewaga. Omuwala ono yeewagidde mu muvubuka. Obutakkaanya bwabwe be bamanyi. Naye nze ndeese vidiyo eno okulaga nti obutakkaanya ku mirimu tebuli bweru wokka. Oyinza okuba nga naawe essaawa eno gy'oyitamu olina omuntu atakwagala ng'akuliisa akakanja, ng'oluusi ayagala nakkugobesa. Omuntu obutakwatagana ku mulimu teetaaga kuba mulenzi munno oba muwala munno. Aa, ayinza okuki byonna ebitonde. Omuntu obeerawo nga mulimu omuntu gw'otayagala nga tomumatira, ng'emisayi gyammwe gyagaana okubondinga, nga gyagaana okukwatagana. Okitegeera? N'ebiseera ebisinga kandabe ebintu ebisinga okutabula abavu wakati w'omuwala n'omulenzi, kubanga obutakkaanya buno bubadde tutera nnyo bulaba balenzi na balenzi, bawala ku bawala. Naye ate bw'okisanga ng'ate omuwala takwatagana na mulenzi, wabaawo some kind of love failure wakati waabwe. Yes, wabeerawo some kind of love failure. Omu ku bba ayinza okuba nga takitegeera directly, naye ate omulala obusungu aba abulina. Ate ng'obuzibu obwo butandikira ku bawala. Yes, butandikira ku bawala, kubanga bwe muba nga bakozi, kizibu nnyo okuba nti okwanye omuwala nga mukozi munno n'akugaana ggwe, ate omusajja n'otandika okumunoomera, n'otandika okumuyisaamu eggaali. Kyokka omuwala bw'abanga wali omukwana n'akuvimba n'ofuna ate omulala, omuwala oyo ayinza okutandika okukuteekako embeera. Yes, kisoboka. Abawala bano be bali layikiri okutandika ensonga zino ez'entalo. Bakubira awo, weewaga, tolina maanyi, weewagira ku musajja. Omukazi teyawagira ku musajja. Olaba edda waliwo buneene obwana, edda waliwo buno obwana nga kakuba mukulu waako, nga kaana kato kalenzi bwe kati, naye nga mukulu waako kamukuba ebikone ne kamutuuza n'akaaba. Era abawala bakuze batya abalenzi, ng'omuwala talwana na mulenzi. Naye guno omulembe eriyo n'abawala ab'amaanyi nga yakutte kavubuka nga kano, ng'asobola okukabalagaza empi nako ne kakiwulira. Kaneenywere kacungwa, guno mucungwa. Kakati byebyo biri ku sayidi eyo. Sooka ombuulire, bw'wali okola olina omuntu gwali toyagala ku mulimu? Embuulira gwe ki ekyali kyakutama ku oyo gwe wali toyagala? Comment nga mu comment section. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli. Mbaagala nnyo mwenna mwenna abeekumira ku mukutu. Mukama Katonda abankuumire, abampeere bye musinga okwagala, mubeere bulungi. Mwebale kusubscribinga. Tannaba kusubscribinga, simanyi ki ky'olinda. Genda maaso n'okuba nti oyongera okutwegattako. This is your number one source of entertainment and news. Gambye ebintu bye tukola togenda bisanga wantu walala wonna. Abantu abasubscribinga ku CEO Michael Uganda mubabuuze, mubagambe mutoma tebatoma, ebikuyigiriza, ebikunakuwaza byonna tuba nabyo. Just subscribing, ebisigadde obindekere, ebinyuma, fun, everything. Mubeere bulungi, mweraba.